Abo be bamu kubayizi ba Vibe Media Center essomero lisomesa abamawulire nga lisangibwa mu kibuga Masaka mu Soweto bakyadde kwano ku Delta TV Tukole balabe entambuza y'emirimu wamu n'okubaako bye bayiga engeri gye bakyali abayizi ate nga basoma by'amawulire. Bano bakulembeddwamu Director w'essomero lino Francis Xavier Tebusweke. Baniriziddwa akulira eby'emirimu wano ku Delta TV Omulangira Ndawula William era oluvannyuma akulira eby'ensimbi wano ku Delta TV Lameka Patwa Disani n'abaako by'abasomesa engeri gye bakyali abayizi ate nga basoma by'amawulire. COVID mwenna buli omwaka teka okweyali waka ekikina ekizimbe kwaliko olowooza abantu bakumi na bataano byaffe kugala ekizimbe TV yonna ekubeerako abantu ensukka ensanvu kwali tubeerako abantu kumi na bataano. Tulina soka TV kyeki? TV ekintu kyangu nnyo nti lwandibadde ng'omukutu gw'osobolabirako ekifaananyi eddoboozi. Radio ebeera ya ddoboozi yokka, teba na kifaananyi. Naye maneja waffe bamuyita Hajja Benjiriikaalo, mumanyi ye mwalimuoliddeko. Oluvannyuma balambuziddwa ebitongole eby'enjawulo wano ku Delta TV ebikola emirimu egy'enjawulo. Batuuseeko ne mu studio za Delta TV nga mbadde mu pulogulaamu ya Delta Force era nabo ne babeera bamu ku baweereza. Ogenda kuba ng'ofuna worth of your money. Amanya n'eddoboozi zeisubsise okubanga ate okutawona ku lwaliro lwokutaano. It's a weekend vibe, ya? Era nga olaba waniino. Shockingly, I'm not here alone today. It's a big team. Tugenda kuba nga twogerako ne ttiimu yonna yonna nga bw'ogiraba. Kamera. Jonne bigwa mukoya. Ekitegeeza bwe tulina yo wanene ali mulayi yeno yenyini. Ati mulayi yeno yenyini. Aba tagenda kwata kamera agenda kubanga ayogera maaso ga kamera. Oba agenda kubanga abeera ku microphone ya radio. Siko kiri kituufu. Soko tuweko briefly. Batendereza emirimu n'obukugobolesebwa mu kuddukanya emirimu egy'enjawulo wano ku Delta TV. Era engeri gye basoma ebyamawulire batubulidde nti nga bwe balabyeko buli kimu kyakubanguyira. Kubanga tuli mu media siwo kiri aka Jomikats kosio so my journalism journalism yaga kubera wa mawulire nayo kusingira ddala njagala kukola ku TV nga okay ndingo omuntu njagala kubera producer njagala kubera editor n'ebirala ne tubadde tuje tubeereyo nga tumanyi nti bintu bizibu naye mu bitusembereza nemtu laga nti tubisobolera ddala nsimye nnyo olw'okutwaniriza okulungi kwa mtu wadde kuba tuizeemu ebintu bingi bye tubadde tuzze nga tumanyi twakati mutuyigiriza engeri bw'obanga wayingidde mu media omaintaininza otya media eyo okugibeeramu n'otatta media eyo banaye tusimye nnyo tusimidde ddala bye mbadde nsuubira nti mu TV bikaluba naye nga mitwala nti bikaluba naye nga ate ndabye ngeza okulaba nga byangu singa mbanga biwadde obudde changes olwalero ku Delta TV nti omuntu n'obanga oli wakabi tofuuka wakabi ku banne kuba tutuuse wano ng'abantu ba celebrities tubamanyi naye tebatulaze nti oba bo bakabi batulaze nti tuli kimu nabo kozi n'ekirala kyenjize nze mbadde mmanyi olutuuka we bati mu media otuuka oyola ssente naye ng'ate si wekirize. Ye atwala essomero lino Francis Xavier Tebusweke agambye nti eno enkola yaabwe ya buli mwaka abayizi babalambuza emikutu gy'amawulire egy'enjawulo engeri gye basoma ebyamawulire. Kituufu wetutuuse wano tufunye ebintu bingi nnyo abayizi baffe basobodde okumanya departments ez'enjawulo basobodde okumanya nti omuntu tabeera ku mpewo kyokka naddala mu media field. Omuntu asobola okufuna ensimbi ng'ayita mu marketing, omuntu asobola okufuna ensimbi ng'ayita mu department ya production ne department sendala nyingi ngera we tuziize era nga bwe tuzirabye. Tebusweka agambye nti bakwongera okudda ku Delta TV kuba kibasanzeewo tekibalese kyekimu. So tuli basimu nnyo okubeera nti Delta TV batwaniriza mu nyaniriza eyenkanidde wano twize bingi era tugenda kudda ye Masaka ddala kituufu nga si bwe twazze. Omulamwa gwa Delta TV gugamba nti tukole kalenga n'olwekyo naawe ali eyo nga wandyetaaze enkolagana y'engeri yonna ne Delta TV tukwaniriza. Kiyingi Moses, Delta TV amasukulumu.